Essula y'e17. Yekosafaati mutabani we n'afuga mu kifo kye ne yeenyweza okulwana ne Isirayiri. N'ateeka eggye mu bibuga byonna ebiriko enkomera ebya Yuda, n'ateeka ebigo mu nsi ya Yuda ne mu bibuga bya Efulayimu, Asa kitaawe bye yalya. Mukama n'aba ne Yekosafaati, kubanga yatambuliranga mu makubo ag'olubereberye aga kitaawe Dawudi, n'atagenda eri Babbaali. Naye n'agendanga eri Katonda wa kitaawe, n'atambulira mu mateeka ge, so singa ebikolwa bya Isirayiri bwe byali. Mukama kyeyava anyweza obwakabaka mu mukono gwe, Yuda yenna n'aleetera Yekosafaati ebirabo, n'aba n'obugagga n'ekitiibwa kingi nnyo. Omutima gwe ne gugulumizibwa mu makubo ga Mukama, era n'aggyawo ebifo ebigulumivu ne Baasera mu Yuda. Era mu mwaka ogwokusatu ogw'okufuga kwe, n'atuma abakungu be Benikayiri ne Obadiya, ne Zekkaliya ne Nesaneeri ne Mikaaya okuyigiriza mu bibuga bya Yuda, era wamu nabo Abaleevi, Semaaya ne Nesaniya ne Zebadiya ne Asakeri ne Semiramoosi ne Yekonasaani ne Adoniya ne Tobiya ne Tobadoniya, Abaleevi, era wamu nabo Erisaama ne Yekolaamu bakabona. Ne bayigiriza mu Yuda nga balina ekitabo eky'amateeka ga Mukama, ne batambulanga okubuna ebibuga byonna ebya Yuda ne bayigiriza mu bantu. Entiisa ya Mukama n'egwa ku bwakabaka bwonna obw'ensi ezeetoolodde Yuda, n'okulwana ne batalwana ne Yekosafaati. Abamu ku Bafirisuuti ne baleetera Yekosafaati ebirabo ne ffeeza okuba omusolo, era n'Abawalabu ne bamuleetera embuzi, endiga ennume 707 n'embuzi ennume 707. Yekosafaati n'aba mukulu nnyo nnyini, n'azimba mu Yuda ebigo n'ebibuga eby'okuterekeramu, era yalina emirimu mingi mu bibuga bya Yuda, n'abasajja abalwanyi n'abasajja ab'amaanyi abazira mu Yerusaalemi. Era kuno kwe kwali okubalibwa kwabwe ng'ennyumba z'abakitaabwe bwe zaali: ku Yuda abaami b'10, Aduna omwami, era wamu naye abasajja ab'amaanyi abazira obusiriivu 3, n'eyamuddirira Yekokanani omwami, era wamu naye obusiriivu 218, n'eyamuddirira Amasiya mutabani wa Zikuli eyeewaayo ku bubwe eri Mukama, era wamu naye abasajja ab'amaanyi abazira obusiriivu 2, ne ku Benyamini Eriyada omusajja ow'amaanyi omuzira, era wamu naye obusiriivu 2 abaakwatanga emitego n'engabo, n'eyamuddirira Yekozabadi, era wamu naye akasiriivu 18 abeeteeseteese okulwana. Abo be baaweerezanga kabaka obutassaako abo kabaka be yateeka mu bibuga ebyaliko enkomera okubuna Yuda yonna.